Mutabani wange. Ettaka eryogerwako liweza yiika 120 nga lisangibwa ku kyalo Kijumba mu ggombolola y'e Kiyuni mu disitulikiti y'e Mubende. Everest Lukosa ng'aweza emyaka 73 nga yazaalibwa ku kyalo kino agamba y'omu ku balwanyi abali ne Pulezidenti Museveni bwe yali awamba obuyinza mu 1985 nga kyamwewuunyisa okulaba ng'agobwa ku ttaka lya bajjajjaabe. Natendeka gy'emyaka 6, nagula e Mubende, bampayo ka ssente nengula e Mubende. Naye wano waka? Wano waka. Nazali. N'okulima ennimiro zo ziri awo. Lukosa n'ab'eŋŋanda be balumiriza muganda wa kitaabwe Rafael Isagala okukozesa olukujjukujju n'atunda ettaka lyabwe nga kigambibwa nti aliko munnamagye omu gwe yaliguza. Ate ng'ettaka lino lyagulibwa jjajjaffe Yozefu Kateete eka Kigando, kubanga jjajja yagula amataka mangi. Kaakati bwe yaligula nga taata waffe amaze okukula, n'alyoka ng'awaze okubasa ne mukazi we, ye maama waffe Tereza Nabbanja, ne bajja ne basenga ku ttaka lino, era nga kibira nga temuli na muntu yadde omu, era be baasookawo ne bazimba naffe bwe batuzaalidde. Ku kino kye tuliko ekyettaka, oyagala pulezidenti akuyamba atya? Anyambe nfune ku kibanja kyange n'abantu bange, kubanga bonna bato bange, ono yanzirako. Abatuuze abalala nabo balombojjedde Ssaabaminisita Nabbanja ennaku gye bayitamu okuli n'okutiisibwatiisibwa okuttibwa. Nga tubeegayirira, tubagamba, "Bassebo, kakati ffe tulagewa nti ffe be temubitubuulira? Ffe twabawadde omwaka mulamba, muve wano, ko ffe tetumanyi." Era wali wetutadde meeting, wogenda okulaba n'ekitoogo nga zeyiika 19, layini ng'alaga nti erina kuyita nga amayumba gonna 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 ogajjeeyo. Nze bannaye maama, bansasulira amaka gange gano, bakwate sente zange. Nagizimba miliyoni ago 4 ne mwanyi zange ziizo. Kati maama, ntaasibwe n'abaana bange babakomyewo oba gye bali. Baba tebaliyo bakole batya? Bwe tebaliyo maama, kati mba naakola ki? Wakati ng'alambula ettaka lino okwagobwa abatuuze, Ssaabaminisita Nabbanja wasinzidde ne yennyamira engeri Bannayuganda gye basendebwamu ng'oluti. Balemesa ne pulezidenti obululu bwe. N'amazima era. Kakati bano bayinza okulonda muzeeyi? Kati bano baliwa? Basulawa? Kanagaba. Is called Kanagaba. Bye batuweereza byali tebiriiyo. But how can he do this? Kati abantu bano bonna nga tebalina we babeera in their country. Nabbanja ategeezezza ng'ebikolwa bino bwe bizingamiza enteekateeka za gavumenti ez'okukulaakulanya abantu. Kati nga mwamuwa esente za PDM, kakati talina wajja kuzijja, kubanga kati Wano wasinzidde n'alagira abatuuze okudda ku ttaka lyabwe okutuuka ng'ensonga zaabwe zigonjooleddwa, era n'alagira poliisi n'abakulembeze okuwa abatuuze obukuumi nga kwe bagasse n'okukwata Rafael Isagala agambibwa okutunda ettaka lino. Arrest is an order. Then two, I want to inform you that we shall invite that colonel to the office. This must stop. Muddemu mubeere ku ttaka lyammwe. Ono era abasuubizza okubaweereza emmere okuva mu ofiisi ye nga kwagasse n'ensigo kibasobozesa okuzzaawo emmere yaabwe eyasaayibwa. Disitulikiti y'e Mubende y'emu ku bitundu bya Buganda ebisingamu enkaayana z'ettaka, era abakulembeze baloopedde Ssaabaminisita nti zino si ze zokka ezirimu ku kitundu kino.